Okay, Simon ayingiddewo tugenda kuba tuwogera nnyo ku nze nga Farida. I know you see me every morning. Oluusi ne munda mu bufaananyi ku social media. N'olaba Farida n'ogamba ayina ennyindo nnene, kinene, kirina obugulu butono. Yes, that is what you see wano kungulu wange, the physical me. But there is an inner me that actually makes me who I am. But who is that? Sometimes nange oluusi mba simanyi. Ate ng'abali ebbali oba be bantegeera. Do you ever sit down to find out who the inner you is? I don't know. But omuntu oyo w'omunda gwe twagala okutunuulira olwaleero kubanga yakufuula ekyo kyoli. Biri psychological nga Simon bw'angambye. Ngenda kuba mu class nange. Good morning. Good morning to you. How are you? I'm okay. Happy New Month. And Happy New Year. Happy New Year. Happy 2021. 2021. Abantu besunga 2020. N'abakuba obuswanyi. Mukama wange yali agita 2020. Ngawulira obwana obuto bugamba 2020. 2020 naga bane 2020 bye biki. Katagambe tuntwe. Yeah, but with time. I'm glad to be back almost 70 years. Ebbanga libadde ddene. Naye kirungi kiba kirungi n'otwala ebiseera abantu nga beefumitiriza ku ebyo. Yes, nga bemba mutunuuliddeko. Waliwo abayizi abagenda okutikkirwa next Friday, University of Kisubi. Njagala okubaagaliza amatikkiro amalungi. Lwakuba nti bagenda kutikkirirwa mu kiseera ekizibu. Really scientific. In a very challenging time, but very opportunistic also, full of opportunities. Simanyi osomesaayo. Naye ndi waayo nnyo mu community. Chairman, Board of Directors. Banjagala nnyo ndi President wa alumni. Okay. When is that? Friday next week. Next week. Okay. Naye bagenda kubatikkirirwa mu biseera ebizibu. Omanyi tulina challenge olwaleero, tulina okusoomooza. Nti tusindika abaana mu medical school ne basoma emyaka 7, but we can't trust their prescriptions. Tusindika abaana mu universities ne basoma engineering naye tetusobola bakkiriza kuzimba bizimbe byabwe tubibuusabuusa. Tusindika abasomesa ne basoma emyaka 3 ne bafuluma nga ate tutya tetubeesiga kubawa abaana baffe. Experience. No, ensi eri confused. We are all confused. And confusing. Ate ekirala ekisinga okuleeta obuzibu nti ffe abayina emibiri gino. The black people. We are very confused. Tetukyamanyi kye tuli, tetumanyi we tuli, tetumanyi gye tulaga. That is why olaba nti tulina ba scientists naye era tuli mu ssaala wakati. Okusaba bannaffe abalina emibiri emyeru batulowooleze n'okutunoonyeza ku kadagala. Ate ekyewuunyisa bwe tumala ate ne tubagamba bayaaye tebatwagaliza. Naye ate betutunuulira tukolera buli kimu. Kakati bwe tuba lwaki kwegamba ntula wansi ne neebuuza lwaki tewakyali buyiiya? Creativity. 1000 years ago abantu baasobola okulowooza ku lulimi luno olw'enjogera ne balutereeza. 1000 years ago abantu basobola okuzimba kati nga wano mu Bwakabaka kye twenyumirizaamu. 1000 years ago abantu basobola okuvumbula olugoye, the greatest invention. Naligambye the greatest invention of those days. That is olubugo. Olubugo. Omujamani products zaalukolamu ffe tetusobola yadde okuzigula. Kwegamba otunula mu Uganda basobola okugula products ezikolebwa mu lubugo batono. Ebintu bingi bojjo bitunulira engero proverbs ze tukozesa zayizibwa abantu abatalina PhDs abatalina wadde ekintu kyonna engato mu bigere temwali. Ebintu byonna olwaleero bye tukozesa byayizibwa era ne biteekebwateekebwa abantu abo baasooka. Kati ntuula wansi ne neebuuza era njagala n'okubuuza atulaba. Mufo ky'okugamba what went wrong, kambuze what went right. That back then. Yes. Now. What went right those days? That can't get right now. Now. Ate ng'olaba nti tukula. Tusoma n'ofuluma ng'olina degree. But what's a degree? It's just a paper. Era singa nkwata n'enjokya bapapa olina okuddayo ku university osabe pepa endala. Because bakugamba tuwe degree yo.
ng'ogenda okukunulayo pepa ng'ogibaleetera. Kiki ekyo ekyabula mu generation yaffe eno kye tuteekwa okwebuuza tuddemu tulowooze. Abasajja ab'edda ba civil engineers baasobolanga okuzimba obusiisira obwo bwali buyiiya kati fanti tuzimba kalina si zaffe zaba China tuzimbidde ku magezi g'abalala. Ffe twalina okudayivinga deeper tunoonyereze ba civil engineers b'ebiseera ebyo baafuna batya wisdom eruzimba enju efaanana bwekyo kubanga ebitundu bingi byali tebisobola oba lwakuba tebalina bajjawo kubayamba kati balina okwenga bwe bagamba nkobaza mbogo zijja zokka mu Bunya kati ne babiyiiya ebyo kati bano baatandika okujja ne baleeta ebyabwe naffe oba ne tustagnating they were still connected to the source. Nze ndowooza nti baali bakyalina attachment oba oliawo ku source eyabasobozesanga ndowooza baali bakyamanyi ne Katonda. Nze ndowooza guno omulembe tetukyamanyi Katonda tumwogerako nnyo tulina ddiini ne tetulina Katonda nti abantu bangi muyinza n'okubeera musinzizo omuntu n'afuluma ng'abadde hole nnyo munda n'abadde hambo n'afuluma ali nga wapakinze bubimu katono n'akuvuma oba n'alinnya boda naye mutuuseeka n'olaba nga avumye asikaali yabadde amuyamba kwegamba ogenda okutunuulira ebintu ebyo byonna eby'enjawulo ng'olaba nti we are a lost race of people, we are a lost generation. Olw'ensonga kati Farida kati nze njogera Luganda naye oyinza okusanga nga tosobola kunyumya na mwana wo mu lulimi lwe dakiika ziwera 3. Olwaleero tetwekakasa nnimi zaffe tetwekakasa Luzungu ate nga ne bwe twogera Oluzungu in fact tetwogera Lungereza twogera Luzungu tutabika Olungereza lwabali banyinirwo ffe abaluyiga ffe twogera Oluzungu. Olwaleero singa ntula ku TV wano nenjogera ekigambo ky'Oluganda ekifu teri ayinza kuseka teri nayinza kukitegeera naye singa nkola statement mu Lungereza okubye embogozi mazeeyo ne lubeera nenkola mistake bangi ababeerayo ne baseka. It's a mindset eyazingibwa ku muddugavu okumulowoozesa nti talina kyali kyonna kyali kikyamu. Kyovulaba nti kituuse n'okulowoozesa bannaffe n'onsonyiwa kino okukyogera nti basobola n'okukuuta emibiri waakiri guveemu ekyo ekiddugavu gutangaale kubanga batulowoozesezza nti ekyeru bali be batulowoozesa. Yeah, it's a mindset. You know, it's a mindset. Omuntu okukyusa n'okutwala nga bw'ayagala akuggyako ndowoozayo. Mu Lungereza bagamba nti he who determines the diameter of your understanding has a direct impact on the circumference of your reach. Mathematics diameter ogijjukira ne circumference. Oyo asalawo biki by'omanyi alina obuyinza bunene nnyo ku kiki osobola okukola mu nsi. Kyovula nti Omungereza yatuwa okusoma atudde Ebungereza nga ali sure tusoma bibi kiki kye tusobola okukola gwawo tutasobola kusukka. It was intentional. It was intentional. Naye ate naffe ne tukyaniriza kitwala ekiseera na appreciation okukkiriza nti tulowooze ku bintu bino tulabe bwe tugenda mu maaso. Kankuwa ekyokulabirako ekisoomooza bwe tulwala wano ebintu ne bibanga biganye ng'olinamu kasente tuddukirawa India. Omuyindi takyukanko okuva ku kikyali ne wano waali mu Uganda ne bwabeerawo emyaka emirala 100 culture ye yekola wano wagenze tasobola kukyusa kikyali. Ekyo tekibalemesezza kubeera advanced mu medicine ne technology. Bwe tugenda okusuubula ebintu ebisinga tubijjawo China. He has never changed. Era Omuchina obutamanya kwogera nnimi za wano tekimugaana kujja kutandika wano investment n'akula. Omujapan emmotoka ze tuvuga zivaawo si Japan. Tebakyuse. They have never changed. Naye nga abaana baffe bagendawa okukola olwaleero America, Saudi Arabia, UAE. They have never changed. Tebakyukanko kuva ku kiki bali. Kababa abazungu tebakyukanko kuva ku kiki bali. Wano wokka wano abantu abaddugavu era mu mawanga ageetolodde ag'abaddugavu agasinga obungi ffeffekka abaakyuka. Naye bali abataakyuka Asia tebagendayo bano abantu betwagala okubeeranga bagendayo naye basigala bamanyi nti balemererwa okuinfluencinga endowooza zaabwe. Balemererwa okuwa oba bano be baaguma ennyo ne bagamba we shall not. They believe in themselves so much. Ekisinga okutukuba wano ffe abaddugavu tetwekkiririzaamu
tetwekkiririzaamu tetukoma kwekkiririzaamu tugaana n'okukkiririza mu byaffe n'abaffe kwe kusoomooza okugenda ewala era singa abantu abaliyo basobola okukirowoozaako ne bakkirira kyenaligambye badivinga deep oba ne bagenda ebuziba mu kulowooza n'okwefumitiza basobola okumanya nti tetulina gye tulaga kati ekyo tulina kikyusaamu as a continent as a race the black people black oba people. omuntu naye ate nze nakaziwe bwenkyusa anti kati gwe bw'okyuka abakwetoolodde bakyuka abaana bange bajja kukyuka balabire ku nze Yes. n'abaana baabwe bakyuke N'abaana baabwe n'emikwano gyange gikyuke abaana Mu baabwe oral traditional bakyuke society wisdom tebagiwandiika mu bitabo bagibuuliranga abaana n'abaana ne bagibuulira abazzukulu n'abazzukulu ne bagibuulira bwe gati amagezi bwe gatambulanga era bo bwe bakumanga okutegeera so okusoomooza okutwolekedde kwekwo nti omwana omusindika ne mu yunivasite n'asoma n'avaayo nga tategedde byasomye wabula ng'abimanyi tategedde naye abimanyi anti era kyova nti programu eyo njagala twetolole ennyo ku bintu ebyo waliwo ebigambo bisatu Sulaiman oba Solomon bye yasaba bwe yafuna interface ne Katonda yamusaba knowledge understanding and wisdom amagezi okumanya n'okutegeera okumanya that is knowledge okutegeera understanding wisdom magezi abantu bangi bamanyi naye tebategeera abantu bangi bategeera naye tebamanyi so abantu bangi bamanyi bategeera naye si bagezi ebintu ebyo bw'obigendamu ewala n'obigattula nja kuwa ekyokulabirako eno microphone it's a lapel nze ngimanyi ti microphone ogyambala n'ogiteekako n'oyogera naye singa ngiteekako wano negaana okwogera nze mpunga owunga kuba sigitegeera gwe totegeera microphone sigitegeera naye ngimanyi kyetuva tuyita agitegeera technician ajja agitereeze yayinza okuba tamanyi nnyo nakugikozesa tasobola nagyogererako si bibye naye agikanika naye agitegeera kyovula nti ovuga emmotoka nekufaako n'oyita omwana wa pittu agikanika tagirina naye agitegeera bwekola gwe Farida asomye ogenda mu PhDs ebintu byonna obimanyi n'owungira ku kkubo lwaki emmotoka ezikidde ogimanyi okugivuga okukyusa giya amafuta genywa ne mu kkubo omanyi okugibonga nekyo gitegeera kyetaagisa byonna mbimanyi kiyinza okuba nga si erayiniyo naye waliwo ebimu byoteekwa okutegeera njaku ekyokulabirako bw'ozaala first born tuterebuka tutya nnyo omwana ayinza okufunamu kasikonda nga muto n'otya n'okuba amasimu gonna n'ogamalayo naye oli ategeera ekyo olumubuulira gamba akakkana naye ate gwe aba akimanyi nga ye tokitegeera otabuka kati ebisinga okututawaanya nti tumanya ebintu bingi naye mu bye tumanyi tutegeera mu bitono kakati osobola okubeera n'omwana kangeze makanikawo ng'ategeera emmotoka naye nga si mugezi atya ali mu galagi ya mulala tasobola kukozesa kutegeera kuno kwalina ayingira egalagi eyiye ago paati ya wisdom ejjiramu tayinza kubanga nti mugezi ategeera okukanika alina n'amagezi akimanyi yes ngenda kufuna garage yange naye sinnatuusa bw'abanga alina olupimo lwagamba nti kanneewa emyaka emeka ng'afunye ne wisdom eyo nti ngenda kukozesa kankole wano ngende wano nkole kino ekyange eyo paati ya wisdom ali just mu process weeyingiriramu nti amagezi aba agalina amagezi is a translation of understanding into reality nti omuyembe bwe gubeerawo ne gussa emiyembe ge magezi naye waliwo process ereeta emiyembe okulabika ku muti that is understanding kyekisinga obukulu kyovulaba nti omwana asobola okufuluma mu university n'afuluma ne degree ne pattern tugirya naye nga bambi tamanyi kyagenda kukola n'abeerawo emyaka 5 10 ng'alinze wabeewo n'amujjukiza nti kolako kino nga waliwo alinze wabeewo Farida amugamba Farida is a relative ambaiko wamunyiga ku TV naye nga yasoma nga talina n'amagezi gagamba kankubire Farida munoonyeeko mubuulire kitegeeza bwe yagenda okusoma yafuna okumanya naye teyayambibwa kutegeera by'amanyi because bw'ototegeera by'omanyi
tosobola kumanya ngeri ki gye bikola na gye bikozesebwa. Singa bakuwa pikipiki nga togivugangako tebeera waawo kubanga togitegeera naye ogimanyi ti pikipiki etambula. Kati olina okufuna okutegeera ekyo ky'omanyi. Bw'omala okukitegeera okikole mwemuva ebintu byonna ebisigadde. Era ebintu byonna mu nsi byetooloolera awo. Era omuzungu atufugidde awo. Byonna bisatu. Byonna fe atuwaako okumanya n'aziyiza okutegeera. Ye yaziyiza oba ffe tugaana okunoonya okutegeera. Tutambulira kizibu nnyo okukuba sisitimu ekuzadde. Ogikuba. Kyova nti bw'obanga tusomeddemu eno sisitimu n'ogifulumiramu ebiseera bisinga osobola n'okwogera n'abantu Katonda baba bakusaasidde naye era ne baba nga bakitwalidde awo kubanga kibakaluubiriza okukuba sisitimu ate batonze. Kati tutambulira mu sisitimu ye ate sisitimu ye eriko amateeka oba enkola ze ziriko amateeka waliwo tutasobola kusukka. Tetujja kukola nnyo. Ye kati bwe twatuuka ku confusion gye tulimu, can we even get rid of this white man? Kizibu. Tukyamwetaagira ddala nnyo kubanga singa akeera ku makya n'apulinga out. Naffe Grace Bege. Oyinza okulaba ebintu by'otolabanga mu kibuga Kampala. Biki bye tuyinza okukola? Kuki? Biki bye tuyinza okukola ebyo ebyewuunyisa ng'omuntu oyo atutadde atuggyeko emikono? Ebintu byonna by'okola wano ebisinga abifundinga about 50%. Health, education, agriculture. Buli wotambula, buli woyingira ekitongole ogenda okuwulirayo waliyo omuzungu. Lwoyingira ogenda waliyo. Kakati asobola okukulimitinga okubaako obuyiiya bwe wali badde okozesa osobola okutumbula ekyo kyoli. Olw'okuba ayimiriddewo kyokka ate esobola okubeera advantage. Omuzungu era y'omu agamba scarcity is the mother of invention. Nti singa agenda tujja kutandika okulowooza without this man abadde atukolera kino. Kisobola okuba advantage. Kisobola okubeera advantage. Naye ojja kwewuunya nti era omuntu bw'aba tatwala biseera kwefumitiriza kugenda wala. Bw'abulwa ekyokulya ayinza okulya munne. Oba tutya n'okutya nti tujja kutwala te ebbanga ddene nnyo fe okuddamu tweyubule tutandika okwerowooleza after this man is gone. Liyinza okutaba na panvu naye tusobola okuddamu okuzuukusa amagezi gaffe ge twalina ne tuzimbira ku ebyo ebyaliwo. Kiyinza okututwalira ekiseera kitono okuddamu okukula kubanga naddala bwe tubanga tusazeewo twagala kwezuukusa. Obuyiiya obwo butudde mu kye tuli. Farida, oli bwe nkusanga ng'omanyi kulunda nkoko n'enkuwa ente n'osuula enkoko ente emala n'ekulemerera. Nina kubitambuza byombi. Nina kukuyigiriza okozesa otya enkoko eno n'ogiggyamu ente. Singa ente eva mu nkoko zino z'olina ojja kusobola okugibeezaawo kubanga omanya bw'ogireese. Ne bw'oba tomanyi bwe yajja obukoko bwo bugenda kulabirira ente ate emala ereme. Katuwumulemu twejjuka okumanya okutegeera n'amagezi. All right, thank you so much. That's Simon Bwatyo Bwali. He triggers your mind to think. Katuwumulemu katono nnyo tukomawo. We are looking at the inner you. Munda eyo waliyo ki? Tovaawo. Okay, thank you so much. Tukyagenda maaso. Simon Senkai, the inspirational speaker, gwe tuyina tutunuulira omuntu gwe ow'omunda. Omukyala, mwami. Mukyala. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. Yeah. It is our light, not our darkness, that most frightens us. That was written by Marianne Williamson. Our deepest fear. It is our light, not our darkness, that most frightens us. Ekitangala muffe. Kitutiisa nnyo. Tulina amaanyi mangi. Then me kankigendemu mu nkola ya theology. Omanyi bwetuna Quran ne Bible zikkaanya ku Old Testament. Endagaano enkadde. Endagaano enkadde. N'empya zikkaanya just akantu katono nnyo. Ate era kyova nti ffe era abaddugavu tunoonya nnyo differences before nga tetunnafuna what binds us together. Bw'osisinkana omuntu osooka kumunoonyamu bikwawula naye. Tosooka kumunoonya bibasobola bagatta. Nti kati nze ne Simon tuli baddugavu ekyo kitugase.
kati era kyovulaba nti abantu bangi eyo ne gye batudde bwe basisinkana bannaabwe kye basooka okunoonya kiki kibaawula naye waliwo abamu abagenzi bakiyiga nti bwe basisinkana basooka kunoonya kiki bagatta n'abalala naye era mu kunoonya ki ekibagatta n'abalala baba banoonyaamu ekibaawula ye mindset yaffe abaddugavu kyovula nti kankyogenda mu Lungereza the rate at which black people come up with ways of destroying each other is too high compared to the rate at which we come up with ways of supporting each other. Tukiteekamu energy mungi n'amagezi mangi ate ge tunoonya. Ku ssaawa zino abantu abatudde okulowooza n'okwefumiitiriza ne resources empitirivu ngeri ki gye bamalawo baddugavu bannaabwe kitwa kwegamba bateekamu obudde bungi okusinga obudde bwe bateekamu mu kulowooza ngeri ki gye basobola okusitula baddugavu bannaabwe. Ate abeeru ne bakozesa amagezi bo ne okwagala tuyimusa okulowooza intentionally baagala tuyimusa baate batuula nga batunulira ensi zaabwe nti si nnungi kwenkanankana zaffe bayiiya n'okulowooza ngeri ki abaana baabwe emyaka 5 mu maaso bwe bagenda okubeerawo nga bakyafuga abaddugavu ate omuddugavu anoonya bw'amalawo omuddugavu munne kugamba kisesa n'ate ne kikwewuunyisa ate ne kinnyamiza so tulina muffe amaanyi ag'enjawulo oli yagamba bwe yali atandika ebintu bye yagamba nti let us create man in our image and likeness tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe ng'era alina enkola yaffe. Who was saying that? Tukkiriza nti Katonda tutonde omuntu omuntu oyo asobola okuba mukazi oba musajja kyova laba omuntu tayawula era bw'ogamba nti you a man I'm a man ekyawula kimu nti olinako wumba gender wumba eyo yekufuula okuba female but you're also a man kati kigambo man kigambo kitranslatingibwa okuva mu Luyudaaya Hebrew ekitegeeza omwoyo ish kitegeeza spirit kati bwe yali agamba tutonde omuntu atufaanana era ng'alina enkola yaffe yali ayogera ku kintu ekyefaananyiriza ye ekitegeeza nti nakyo kyali kyamaanyi naye tekyamanya maanyi gaakyo bw'amala okitonda n'akitondera omubiri n'akisonsekamu fe batugamba ne muvaamu emale man omusajja then n'amuwa obuvunaanyizibwa okulabirira ennimiro ebintu ebyo singa tubigendamu ojja kwewuunya nti ffe tetwabivvuunula era okusoomoza okutwolekedde tetusobola kuvvuunula era ekinnuma kimu nti abaana bamanyi oluzungu naye tebategeera biri mu luzungu basobola okulwogera naye okusobola okuvvuunula amagezi ageekweseemu nabo basobola okugayiyizaamu kibalema tosobola kuyiyiza mu lulimi olwo Lungereza nga Mungereza kubanga yennyini lwo okisoma n'okivunulira mu lulwo era bw'otwatuukanga ku bibuuzo ne bakubuuza ekibuuzo ne kikusoomooza kyewasookanga okukola kusooka kukivvuunula bw'wamalanga okukitegeera then n'olyoka okyaprochinga ng'omaze okutegeera kati ovula nti ekiruma omuddugavu alowooza nti bw'anaasoma n'afuwa Olungereza ajja kukula nedda abaana baliyize mu nnimi zaabwe okuva kindergarten paka nga primary 5 nga bategeera kubanga omuchina kino akitegeera mu Luchina obuntu obwo obutono obukola kamera eyo munda ku motherboard obuntu obwo babunyonnyola mu lulimi lwe kyava abitegeera okukusinga gwabiyiza obukulu obagezaako okubiyiga kati obusobozi buno obwatuweebwa bwe batonda omuntu yakola statement yali shocking ate tugenda mu Easter yagamba let them have dominion leka babeere naki n'obuyinza ku nsi teyagamba leka tubeere n'obuyinza fe yatuwa amaanyi ago yatugamba twegazaanyize mu nsi ku nsi naye kennyini mubalina obuyinza ku nsi yejjamu n'abutuwa that's what the statement means naye kennyini yejjamu kyova olaba nti ne bw'aba alina kyayagala okukola ku nsi yeetaaga omuntu gw'ayitamu. It seems man cannot without God, but God will not without man. How? Man cannot. Omuntu tasobola awatali Katonda. Nene Katonda tajja tekitegeeza nti tasobola, asobola. Naye tajja kukola awatali muntu.
alina kuyita munze okutuukiriza byayagala bino bye twogera munansonyiwo tolina ngeri gy'oyitamu Katonda kumutuuza ku seeti wano naye Katonda ali mu ggwe akuyambako okutuusa ekyo kakati ffe tulina obuyinza kakati bw'agamba let them have dominion kiva mu kigambo kitegeeza to dominate a certain area nti bw'onoonyayo area mu nsi gidominating when you dominate that's your dominion bwe bwakabaka bwo bw'omala gidominatinga etandika okufulumya ebintu abantu bye beetaaga ate nesikiriza gwe byoyagala obwakabaka bw'ekintu bubeera mu kintu munda. I gave an example one of the shows here nekugamba nti ensigo y'omuyembe obwakabaka bw'ensigo buli munda tebuli bweru waayo obw'omuyembe buli mu nsigo era amaanyi gaayo gali munda muyo si bweru waayo era ensigo tesobola kuyimira negamba nina future ennungi tolina future because tuli mu future lwaki anti future ekulu okufubutuka muffe bw'otojjaayo kikulimu ensi obeerawo ng'oli average era bawandiika omanyiza ebintu bino bambitunuulira ntya bawandiika ne bagamba nti seek first the kingdom of God and his righteousness and everything else shall be added unto you. Seek first. Soka omanye obwakabaka bwa Katonda. Tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe n'ebisigadde naye tetwamanya kiki kye baali boogera. What's that kingdom? Yefe? It is hidden inside of us. Oli bwe yajja yena munda bwa buli muntu mulimu Katonda ekintu atuddeyo. Anti kyova olaba nti tusobola n'okuzaala abaana abalala. We can procreate. The power is in us. Era etudde mu ffe. Amaanyi ago tegali bweru waffe gali mu ffe nti kye twalina okukola kwe kuyamba abaana n'abantu okuzuula obusobozi obubalimu. Farida bwe mmanya kyendi naawe n'omanya kyoli tetusobola kwewalana. At workplaces we look at each other as colleagues not competitors. Kubanga kyoli sisobola kukiba. Kyendi tosobola kukiba. There are so many people who can do what we do. Atenga bwe tugatta ky'olina ne tugatta kyennina n'olina aleeta. Tugenda mu maaso. Tuzimba ekinywevu. Kati singa ojja ku mulimu omuntu n'akutunuuliranga azze okutwala ekikye. Katuuse. Agenda kukulwanyisa. Naye ate talibeera ggwe. Ne bw'alifuba ne bw'aligezaako tagenda kubeera ggwe. Ky'ovola era ku mulimu kuliko departments. Nti bano bakola ku kino, bano bakola ku kino. Kyokera ne mu ezo departments mulimu omuntu nga mulungi ku kamera. Mulimu omuntu nga mulungi mu setup. Mulimu omuntu nga mulungi ku bintu ebirala. Kakati buli omu bw'azuula obusobozi bwe n'ategeera nti kino kye nsobola okukola kituufu wasobola okubeerawo abantu bangi bakola ky'okola. But here's the difference. They can't do it the way you do it. Exactly. Basobola okugezaako naye tebasobola kukikola exactly nga bw'okikola. Kati engeri eyo gy'okikolamu kye tuyita uniqueness. It is unique to you. Kye kikufuula ow'enjawulo. And that's what makes God more powerful. Because teri muntu afaanana muntu mulala. Kati omuntu bw'ategeera ekyo mu nsi aba afunye kye tuyita campus y'obulamu bwe. Ozuuka ku makya ng'omanyi ky'olina okukola, ani gwe weetaaga, ani gwe oteetaaga, wa olina okutuula, wa otalina kutuula, biki by'olina okwogera, biki by'otalina kwogera. Kyonna kiba kiva mu ggwe munda nti nsobola okubeera wano oba gwe okubeera wano. Nemanya nti statement kisobola kugikola. Olw'okuba ndi muli kyenkola kyange kibeera na sensitive ku ani andaba, ani ampulira era ntwala atya. So nga liwo ebiri shocking osobola okubawo statement emu nekola amawulire. Kati ennaku zino okola ky'oyagala, it doesn't matter oli akirabye ate. Naye olina eddembe okukola ky'oyagala. Baana abaleeta amateeka n'eddembe lyo ate teriyinza kubeera kunyigiriza kwa ddembe lya mulala. Oyaja kati kyenkoze ekinyumira kikunyigiriza kitya? Wano kati nga ffe mu kwogera nti na statement gye nsobola okukola ali eyo n'agivvuunula nga bw'ayagadde. Bwe ngimanya nti tejja kutegeerekekwa nsobola bwe mba nga ntudde naawe tetuli mu kamera nsobola okubaako kye nkugamba n'enkinyonyola n'okitegeera. Naye bwe mba nga sirina biseera bigenda kukigattulula nkikuteerewo okitegeere sikikola. Gamba naawe oyinza okuwanga n'ebiseera obiina
obudde tukyabuyina wano naye oli kasita ajulira bw'ati agenda ku switching off oba change channel oyagambye eki naye nga talinze kuwulira akirambulula ati oba kitegeeza ki kati obusobozi obwo obutulimu era nagamba wano nti ensigo eyo bw'emera nevaamu omuti omunene ntera okubyogerako erina amateeka ataano agagifuga etteeka erisooka terya bibala byayo etteeka eryokubiri teyita balya omanyi omuti ne bwe gubeera mu nsiko nga guliko ebibala abantu kasita balaba ebibala bajja kusaawa ensiko batuuke ku muti ogulina ebibala naye ate omuti singa tegusooka kutegera kye guli gumere gujjeyo ebibala tebali gutuukako kyekiri kye tugezaako okugamba nti amaanyi gali mu ffe kati bw'oba otudde mu offisi awo otudde oba mu katale oba wa oteekwa okwebuuza kiki kye nnina nti Simon obwongo bwe bumwesera yasalawo atambule atuuke ku mikutu egisobola omutuusa ku bantu abangi. Nina okujja wano nina okubeera wonna wembeera lwaki bw'otowaayo kino tebagenda kukitegeera ate bw'oba okiwaayo tokiwaayo ng'oyagala bakimanyi kiweeyo buwi kubanga okyagala okiwaayo mu kwagala then oli akiraba bwe kimukwatako adda kyova olaba era concept y'okufuna God is the divine concept of success nze bwe njiyita yatondebwa ku musingi ogugamba nti omuntu okufuna alina okusooka okugaba kyalina ensi yaffe yekikyusa you can't give what you don't have Checho? No. To get what you want you must give what you have naye ate ensi yaffe yagala kukikyusa omuwendo gw'abantu abalinze okufuna n'olwaleero nga tebalina kye bagabye mungi ate beeyongera everyday ate endowooza eyo yeeyongedde nnyo kyova olaba mpa netagamba kankuwe ompe mpa give me because bo basuubira nti gw'olina kumuwa naye ng'ate ebintu birina kuba nti byampa ne mu common sense it doesn't make sense nti mpa but sikuwa mpa tompa ate nga gy'okoma okuwaayo ne bw'oba tosabye ofuna universe the principles za nature yeekuŋŋaanya n'ekuzza buli kyoteekayo kidda kibeera multiplied kibeera doubled ne kidda gy'oli oluvannyuma lw'okuwaayo ekyo naye tosobola kugaba ate kyotomanyi nti olina osooka kutegeera kino kye nnina ki era okikolera otya okukiraba nti okijjayo kubanga omuti gubonaabona gwokka okukula ebiseera ebisinga teryagufukirira teryagukuuma abantu kye bakola ekinene ennyo kumenyako matabi ekyo tekigukaza tegukaaba guddamu ne guzibawo ne gwebumba ne guleeta omutunsi omulala okutuusa lwe gukula ne gufuuka omuti ne gussa ebibala ne gubiwaayo ku bwereere buli sizoni gussa buli ayimirira mu maaso gaago gumuwa tegufaayo afaanana atya avaawa ne bwengusiguukulula era gudda anti olwo bwe butemu naye ate batono abasiguukulula emiti egibawo ebibala ebiwooma because gwo gukimanyi nti survival yaagwo ku nsi kwe kuwaayo kye gulina willingly naye nga kirungi kasita gukula ne guwanvuwa naye nga teguleeta bibala eventually tugamba mugyewo omuti ogwo tuteekewo bweguba n'ebibala ebirungi oli nayagala okugutema temutema muyembe gwange abaana bange balyako ki ebibala ekitegeeza nti for survival it gives its fruits for free naffe bwe tutyo bwe twalina okubeera naye oteekwa okuzuula kiki kye nnina degree tugenda mu universities ne tusoma ne degree era bwe ntera okugamba abaana it's just a platform given to you to step on to pick something singa guno gwe muti nga guli wano munene tebanzikiriza kuba miyembe ate sisobola kulinnya naye ebbali waliwo ekimeezi ekikadde oba eddaala nsika eddaala oba ekimeezi ekyo nenkiriraanya omuti nenninnyako nempanula gyentuuse nempiikinga nze byembadde njagala ebiseera actually chances ziri ndowooza 90% nti bw'omala okupiikinga gwe kyoyagala ekimeezi ekyoleka abo anajja naye alinnyeko oba gwe otambula butamuzi diguli ne bino bye tusoma bimeeza oba madaala agatuweebwa to step on
tusobole okupiikinga kati okusoomooza okuliwo era okutwolekedde ffe nga abaddugavu nti amadaala tugafuna ne platforms tuzifuna nga tetumanyi kye tugenda kupiikinga omwana kyava alirinnya n'atuuka waggulu yeebuuza biki kati biki bino n'addayo wansi ng'atalabyeyo miyembe naye nga gyegiri kubanga agenda okiteekawo ekimeeza yaliteeka mu bbanga yabalowooza balimu wadde nti bw'onoolirinnyako obulamu bukyuka agenda okulirinnyako obulamu tebukyuka ekivaamu ng'alirekaawo ng'agenda atandika obulamu gwe gugwosanga nti alina digiri ye bambiize kondakita biri byagaana n'abyesonyiwa n'agenda atandika obulamu teyalemerako oba tebyali byo teyategeera lwaki yali akifuna kino okusobola opuulinga kitebo kiri okireete wano ku muti oteekwa okuba nga osoose kumanya kikyoyagala kakati ate ffe sisitimu yetutwalayo tubisombe tubireete nga tewali makulu sisobola kusanga muyembe muti gwa muyembe nempuulinga ekitebe emboona zenyini sinaziraba naye nga manyi ogwo muti gwa muyembe tosobola tewali tugambe season nesigirabye kuno kungulu nensika emmeeza nenteekawo nningize mu mataba yag'omunda yinza okuba gyekweseeyo a hunter only shoots at a deer he can see omuyizi afumita nsolo gy'alabye era ekimuleetera okukanyuga effumu ateekwa kubanga asoose kulaba bw'obanga tolabye n'amakulu togafuna so okulaba okwo kutuuka ng'omaze ogifuna degree right oba kuviira ddala kyalibadde nti omwana bw'abeera mu university ayambibwa okutegeera kikyali olwo n'alyoka azuula bino by'asoma ayinza atya okubikozesa bimusobozese okugjayo kino kyali bameka masomero getugendamu abatuyamba okutegeera ekyo kye tuli oba amasomero si buvunaanyizibwa bwa musomesa bwalibadde buvunaanyizibwa bwabo bw'obeera mu lecture room okuyamba oyogere n'omwana ono otandika okuzuukusa amaanyi agali munda atandika okwetegeera atandika okukunoonya okugezaako okuzuula singa ategeera kino atandika n'okulaba value ya bino by'omuwa bw'atategeera kino asobola n'okudojinga lectures zonna tobalaba ku university tasoma ali mu muzannyo kubanga talaba makulu ate ne society gye nemulowoozesa asanga abayina byasomye byali mu kusoma bayitirivu nga tebalina kyebakola kati naatya natandika okulaba ng'ebitalina ki makulu lwaki kubanga tayambiddwa kubikkula kiri munda actually mu bayibuli omwo mulimu ekitabo ekisemba bakiyita okubikkulirwa revelation okubikkulirwa osobole okubikkula ekintu munda okitegeere era wano wewava enjawulo eri wakati w'ebigambo ebibiri looking and seeing osobola okulookinga naye nga tosiiyinga kakati buli lwe tugaana okubizza mu nnimi zaffe okutunula n'okulaba tubiyitako buyisi oli asobola okugamba looking ategeeza seeing nyinza okuba amaaso gange galaba gaggudde mugalaba olaba ekyeru n'ekiddugavu naye nga siraba bakukubako mu buto nga bakugamba mwana gw'essaayo omwoyo gumu ebiri omanyi kye baali bategeeza pay attention ekireetera omuntu okupayinga attention oba okuteekayo amaanyi asobole okuyiga kubeera kulaba waliwo enjawulo kati w'okutunula n'okulaba osobola okuba nga otunula naye nga tolaba nsobola okuyitako awo wano wansi ku compound ne tuyisinganya nenkukubira n'ebbaayi n'otogiddamu nendowooza nti weepansi oluna neepankiddeko nekkubira essimu nenkuga nefarida nkuyikubira ntya bbaayi naga sikulabye tekitegeeza nti yabadde tatunula yabadde atunula naye attensioni ye oba omwoyo gwe gwabadde gutunuulira ebintu birala so ne mu nsi osobola okuba nga otunula naye nga tolaba nti osobola okuba ku tv ng'eno this is an opportunity right guno mukisa naye the question is do you see it if you can't see it then you can't tap into it nakugambye wano nti omukisa gulinga amasanyalazi bwe gaba gayita wano tekitegeeza nti ewuwo mu nju ganayaka osooka kukola wiring mu nnyumba yo owaawumeme najja n'akakasa nti wiring mulungi n'osasula ensi bwetyo bwe yalibadde n'osasula n'ogenda mu process bali ne baleeta waya yaabwe okuva ku muti ne bagireeta mu meter box yo ne connectinga ku circuit breaker amasannyalaze ne galyoka gaaka naye bw'otokola wiring na kutwala waya eno
egende ku muti omweme talina wekutandikira ne bwe ba free phase yeyita ku njuyo waggulu ewo tewagenda kwaka ge magezi n'okutegeera. You have to learn how to tap into it osobole okugafuna kituyita okubikula, that is revelation. So ebintu byonna omuntu mu nsi byali biva kwekyo ekifubutuka mu ndayi. Era bali bawandika ne bagamba nti the state of your life is nothing more than a reflection of the state of your mind. Ekifaananyi ky'obulamu bwo kye kituwa ekifaananyi ky'entegeerayo. You can't outgrow your understanding. Tosobola kukula kusinga bw'otegeera mu nsi. Kwegamba ne bw'ofuba ne bw'okola ki w'okomya okutegeera era awo osobola kyovolaba nti okuyiga tekukoma. Buli lunaku twesoomooza tusigale nga tuyiga tusobole okukula. Byawukanira ddala ekiri kungulu n'ekiri munda. Osanga omuntu n'agamba Simon tatunula kyali. Yes. Aba ategeeza ki? Ffe tujjaaji ngoba tupima nga tukozesa amaaso gaffe physical eyes, si spiritual eyes, okusobola okutegeera ekiri munda. Oli kyava agamba nga tafaanana kyali. Kubanga amaanyi agali mu muntu oyo amaze okugalaba nti mangi nnyo, oba oli awo tegasaanidde kubeera mu mubiri gufaanana bwe gutyo. Kyeki kye watandise ng'ogamba nti tuli b'amaanyi nnyo, nti ekyo kye tuli amaanyi ago, it is our light that most frightens us. Omanyi nti abantu abamu batya n'okukulaakulana. Okulaakulana oba okukula? N'okukulaakulana. Omuntu tolaba nti abantu baagala ssente. Abamu n'okuzitya bazitya. Nti wezinampitirako n'abeera nti money is the root cause of all evil. Mbiwulira nga babyogera. But is it? No. Ssente mu mikono gy'omuntu omubizi bambi. Ssente mu mikono gy'omuntu omulungi, it's a root cause of all good. Ate bino byonna bye tukola bino byakolebwa ssente. Ekyo kye tuwogerako ekyo ky'olina okumanya ky'oli munda. Kyekyo kye bayita character oba kye kibuildinga your character. Kye kizimba ne character yo. Embala. N'otandika okweyisa nga bwe weeyisa, abantu ne bakutunuulira ne bakulaba nga bwe bakulaba. Kiri ekiri munda kye kizimba ekyo. Kwega eky'omunda kiyinza n'okyusa ekyebweru. Nnyo. Kati tuwummulemu. Tukyagenda maaso. Simon Senkai bwe tuli naye tavaawo. Okay, thank you so much. Tukyagenda maaso. And Charlie n'omukulu Simon Senkai. Today kuchiri kye tugambye our deepest fear kumpi we tukomye. Our deepest fear is not that we are inadequate. It is that we are powerful beyond measure. Zinalowooza mu ndowooza ennyangu. Walowooza if I am powerful beyond measure, then nandibadde sirina kutya, nandibadde nnumba buli kimu. Era ekintu ekisinga okuleeta fear mu bantu is ignorance. Ignorance oba obutamanya bwe bubaawo. Actually, the greatest enemy of the black man is ignorance. It's not poverty, because even poverty is a result of ignorance. Nti ensi zaffe zino nnungi nnyo, era kino kankyogere wano. Tolaba nti abaana bagenda ne masinzizo ne bagenda ne basheik babalombera edduwa bafune visa. Ne bagenda ne mu ssabo. Ne mu masabo batuuka basobole okufuna visa. Nowe neekeera ku makya ng'ambe ensi ki kale essaza ly'e Texas mu America. Ne likeera ku makya ne bayisa poliisi mu America. Nti abantu bonna bali Texas tebalina kintu kyonna kye bagenda kukwatako yadde olugoye okujjako ze bambadde. Baddeeka. Bagenda kuba wa Uganda. Abali e Uganda temulina kye mukwatako mugende Texas. Oluvannyuma lw'omwaka gumu nga tuwanyisizza ensi tuba tusaba visa okujja e Uganda. Kubanga aba Texas bakyusizza Uganda. Baba bajja kugikyusa. Obuzibu si mbeera gye tubeeramu, obuzibu ndaba yaffe. Omukazi yali secretary ng'akola ensobi mpitirivu mu kutayipinga ebiwandiiko bya mukama we. N'agenda ewaka. N'agamba naye kwegamba kyamutawaanyanga nnyo ng'ayonoona empapula mukama we amwogerako kwega ne kimutawaanya n'alyoka ateeka obwongo kuyiiya. N'agenda ewaka n'atabula ka formula ke n'ajjanga nako mu kacupa. Ka formula kakyako yatabula obuntu bwe obweru
buli lwejjanga okutayipinga n'akola ensobi ng'addira ka drop n'akateekawo. Kakati abantu mu office ne batandika okumugamba tuweko kantu ko kali kwe kukatuuma white wash kasangula peni. Bwe batandika okukamanya nti bakeetaaga n'agenda ayongera okukakola n'akaguza abantu ab'enjawulo ye ng'akitwala ng'ekintu ekitono naye yali asolvinze problem. Kakati waliwo eyalaba ekirowoozo ekyo baakimubbako n'akimusasulamu ssente mu biseera bye zaali ssene nnyingi naye ate yakigula yakikolamu ssente mpitirivu. But it was an idea. Bwe bagamba nti it is our light not our darkness that most frightens us. Ekigambo light si kigambo kya luzungu era tekitegeeza kitangaala. Bwe bagamba let your light shine kigambo kiri mu Lugereki kiri mu Luyudaaya kya translatingibwa okukissa mu Greek logos. Logos is an expressed idea. Logos is an expressed idea. Ekitegeeza nti bagamba let your light shine. It is understanding. Baba bagamba nti jjayo amagezi go okutegeerako ensi ekulabe. Bw'omala okukujjayo ebisigadde byanguwa. Ky'olaba nti omuntu ne waatudde awo asobola okuwa ensonga emitwalo 10 lwaki tannavaawo. Naye tasobola kuwayo ensonga emu bw'eti lwaki alina okuvaawo. Oba asobola okuwa ensonga emitwalo 5 lwaki biganye. Tasobola kuwa nsonga emu bw'eti lwaki biteekwa okukola. Buli obwongo bukola bwe buti. Singa tuba tukkirira wano tufuluma Serena. Abantu nga bava eri badduka emisinde bayitawo abamu balina n'omusaayi bayitawo nti aba ekiki ekibaddewo nti empologoma ziri wali nnya ziri abantu. Nga nange nteekako. Obwongo buddira ku mmeeza yaabwo ne buteekako ebirowoozo bibiri. Ekirowoozo ekisooka gw'osobola okugenda. Ekirowoozo ekyokubiri goberera banno. Kati bwe bumala okukikola bo ne bukulinda okole decision. Bw'okola decision n'ogamba nti awafiira muloge. Nange ngenze sina galibwa mpologoma. Buggala enzigi zonna ne buggula olujjo misinde naawe weesanga ofubutuse. Bw'obugamba nti siya nze mpitawo. Kasita omala okukifulumya n'ogamba mpitawo bo bwennyini butandika okukubulira ng'eki gy'olina okuyitawo. Ate n'otuukayo n'empologoma n'otazisangayo. Buli omu bw'akozesaamu endowooza ye bw'atyo bwafaanana. Kati omuntu asobola okubeera awo waatudde alina ekirowoozo kye yakifuna emyaka 10 so kino nzijja nkirowoozaako ekintu kyange ekyo naye ng'alowooza nti waliwo ebiseera ebituufu w'alina okutandikira ekintu ekyo. Obulamu bwongera okukaluba buli lwokula. Edda twali batongo bintu byangu ne bwe mufuna ekizibu mwatulanga butuuzi bakulu bo ne bakola. Ne tutuuse ekiseera nga bwe wabaawo ensonga mu butuufu bw'ogaana okugyenyigiramu oba olina ekizibu. Era oyo ajja kukubira sinkayo oli luddawa ensonga yiino ebaddewo. Lwaki? Gy'okoma okukula okusoomooza gye kukoma okukusanga. Kakati ekitegeeza nti olunaku lwaleero w'otegeeredde kino w'otandikira okukola. Waliwo ekyo kyayogedde obwongo bwo bw'obugamba. Enzigi ziggula. Omwana abazadde be bamusomesa n'afuna degree mu procurement n'agavaamu ne bamufunira ne bamugezako omuconnectinga afuna omulimu n'agaana ng'abagamba nze ninze gavumenti eveeko etulemesa etusibye mu bwavu tawadde na opportunity takola nk'omulimu n'ogwo ng'oggyeko internship gye yakola n'agraduating naye ye yagamba gavumenti yemusibye mu bwongo mamini mu bwavu anatera okuweza emyaka 30 nagenza okuddamu omuwuliza ne mugamba okyali kuki agamba waliwo gwe nafunye agenda okumpa booda nkivuge ekyo kitagenda kukola agenda kukola naye ndowooza agenza okukola gavumenti tevaako yadde alowooza egenda kuluno ndowooza gavumenti eringa ekizimbe ekinene nti otambula okuva eri waggulu n'okukkirira paka wansi. Ekizimbe ekyo kiriko engogo. Abantu buli omu alinako omuzigo gwe. Enkuba bw'etonnya buli muntu alembeka okusinziira wawaali. Kakati bw'oteekayo tampeko ng'enkuba etonnya ofuna tampeko, bw'oteekayo pipa ofuna pipa.
so newankubadde enkuba etonnye naye olina role eyiyo gy'olina okukola. Ntera okukigamba abantu nti kaabe Katonda ng'ali awo kati wantaliiwo waali anti Katonda mwoyo mwerere buli wamu akola ki waali na wano waali eno si peeni nsobola okugiteeka wano njagala omuntu asobola okusaba essaala peeni eyo esituke ekomewo mu ngalo zange ajja kuba Yesu tetannadda taliiyo. Lwaki? Obuyinza obwo baabuwa omwoyo ogulina omubiri. Ekyo tekigaana kuba nti wano waliwo omwoyo naye tegusobola kujjawo peeni eno kubanga tegulina ki ngalo. Ateekwa okumanya nti obuyinza bwaffe wabula biri bye siyinza kuyingiramu nti omuntu asobola okujja n'asalako olugogo amazzi agaali gakulukuta ne gatuuka eri gaba tegakyakola ki tegatuuka. Nze ekyo saagala kukiyingiramu. Obwongo bwange buŋŋamba singa olugogo lusalwako what next? Naafa nnyonta naafa njala kanfulume ngende nnoonya amazzi galeme okunsanga awo enkuba weeneetonnyera nembekeraawo kangende nembekere ewalala. Ekyo kyonna kiva ku bwovuunulamu nsi. Actually kye tuyita mindset. Abantu bakyogerako nnyo nkiwulira engeri obwongo bwo gye buvuunulamu ebyo ebiba bibaddewo. Bwe buba buvuunula bubi ogenda kujjamu bibi. Kyovula nti oyinza okubeera ku street bakuyise ku NTV ogenda kubeera ku mwasuze mutya obudde bukutte bw'onootuula mu mmotoka ogenda kutuuka leeti n'olinnya ka booda oba waakalinnya ka booda enkuba neeyika empitirivu otandika okuvuma enkuba naye eriyo eyabadde agisabira. Kakati bw'otandika okuvuma enkuba mweggamye oba ku petrol station booda eyimiridde muba muli awo nga waliwo omwana ajja n'ambuleera 5 endala agyebise azitunda. Ye bwe yatunuulidde enkuba yalabye omukisa. Gwe bwe watunuulidde enkuba walabye ekizibu. Kyeki kye tugambye different ya interpretation ki bw'omala okutunula olabye eki. What is seen depends on who does the looking. Ekirabiddwa kisinziira kwani yatunudde. Waliwo omuntu gwe basobola okubuuza ne ogambye eki nti ebintu biri bwe biti ne bwe biti. Ani agambye? Talina kyagamba. Eka naawe oyo asobola kulaba ki? Baba bamanyi n'endaba ye n'enzivuunula ye. Ani agambye? Gundi. Mweteeketeeke. Kubanga baba bamanyi nti bw'atunula asobola okulaba ekyo kyennyini. Naye era tuddayo ku ki ky'oli, ku mulimu awo w'oli. Okusoma kusobola okukuwa omulimu naye tekusobola kukuwa security ku mulimu ogwo. Ku mulimu ogwo kino ky'oli era kyova olaba nti ebitongole ebimu kati birina ba talent managers tebikyalina ba human resources. Ba human resource managers baali baatendekebwa mu old setting nga balowoozesebwa nti okubeera human resource manager ofuga abantu. Bana club z'omupiira ne zijja zikyusa ne zireeta ba coach. They are human resource people. Naye coach addira defender n'amufuula striker. Mourinho oyo yafuula Didier Drogba. Didier Drogba was a defender. N'amugjayo n'amufuula striker. That's the role of the coach. Kati human resource manager luli yali alowooza managinga human resource instead of managing the resource in human. Kati omulimu gwaffe kwe kunoonya omuntu ono obusobozi bwe buliwa. Kati obusobozi obwo tetusoma busome. Ffe tulowooza omuntu ono anoonya obusobozi bwe era abwereetere nedda. Era kyovulaba naye era kikakatako bw'obeera ku mulimu. Ekikuwa job security si byo byewasoma bye by'osobola okukola mu ngeri gy'obikolamu. Degree ekuleeta ne connection. Bw'obigatta bikuleeta ne bikuleeta ku NTV. Naye efficiency yo ku NTV yekusigazaawo. Degree esobola okufuula effective okeera ogira mu budde ebintu olina discipline, that's effective. Naye oweereza otya? Osobola okuba nga gw'osinga discipline gw'obuuza buli mukozi naye ngamba okola majaani. Kale nawe ne bagamba omuntu waffe oyo wa mpisa naye era kituuka ekiseera ne baba nga tebasobola kulya mpisa zo. Naye ate n'ono ng'ali ayina uniqueness mu kyakola naye ng'ate biri tabituukiriza. Abeera secure still. Abeera secure alina kuyambibwa. Most gifted people are stubborn bwe baba tebayambiddwa.
very stubborn people. Kyobala abantu bagamba talents are hard to manage. Batawaanya kubanga gw'omuteeka wano yaba yejjeyo nga yeetadde wano omuteeka wano kakati bw'otoyiga kumufugana kumugjamu ekyo kyoli olaba basambi b'omupiira abo bakooki batawaana nabo balina omupiira yasuze mu bbaala kyokka enkya bali ennaku bbiri balina maaki ate ng'omwetaaga ku kisaawe ate ng'amwetaaga bayomba ne bakola ki naye ayiga ngeri ki gy'akwatamu omuntu ono amuggyemu ekintu era nze ntera okugamba abasomesa abaana si be batategeera abasomesa ffe tulemu okusomesa abaana bategeere kubanga ekiba kitutwazizaayo kusomesa abaana bategeere kakati ate nitujja tuteekawo seti weighing scale embi bw'oba tofunye 8 oli mu ssiro n'abaana gye bali babalowoozesa okuba nti basiro omusajja yeni yakyogera yagamba nti you can't judge a fish by its ability to climb a tree. Ekyennyanja kyatondebwa kuwuga kyokka gwe olupimo lw'okiteereddewo okupima obusobozi bwakyo kiteereddewo kuwalampa muti kisigala kisiru. Omwana asobola okuba nga mu kino munafu naye ng'amaanyi ge galina we gali. Kyovulaba nti kyetwogerako ekikulu okutegeera omwana ono ali atya. Omwana bw'aba aweza emyaka 4-5 batera okwogera ebinene. I don't know oba okigenderedde. Ebinene ne bw'aba yasuze mu kasiisira nga mwe basula bw'afuluma agamba nze nja kuzimba ekizimbe ekinene nze nja kugula emmotoka ennene nze nja kukola kino boogera ebinene lwaki kubanga kino baba tebakintendiza ebbonga omwana atannayiga kwawula kibiina kirungi spiritually alaba Katonda true era Katonda amweyoleka n'amulaga n'enkomerero ye kati ffe abakuze lwaki atwekweka buli lwotandika okwawula ekibiina ekirungi akwekweka omuzuule kakati bw'akiraba tagenda kujja agamba mami we nti mami ndabye ekintu ye yatula kyatule kati omuzungu wasingira ku ffe anootinga omwana byalinamu interest byayatula n'atandika okutonda ensi emwetoolodde kuba balina n'obusobozi n'atandika okutonda ensi emwetoolodde bw'aba muyimbi nga kyalabye agula gita n'agula ka piano oba amutwala mu wantu wasobola okukolera ebintu ebyo twala ekyokulabirako kya Fresh Kid at the age of 7 the boy had found himself at the age of 7 yali mwana munaku ye yakola bintu bye yayimba nebaayo abamulaba ne bamukwatako nga balina kye balabye obwakabaka obuli mu mwana omwana ono yali talina kyalya nnyo kiryawo kirungi embeera teyali nnungi n'okusoma naye olw'okuba nti tugamba seek first the kingdom in you and all other things shall be added unto you omwana ono bw'akitegeera ne bamuyamba n'akizuukusa bwe yakijjaayo basale baamuwa emikisa gyatandika okujja gyali as a matter of fact we are created to attract opportunity not to pursue opportunity twatondebwa nga tulina okusikiriza emikisa gijje gye tuli naye emikisa okujja gy'oli osooka kubanga otegedde ky'oli kubanga every business outside there is a solution to a certain problem eyagitandika mu mayindi ye bw'abanga teyakikola accidentally yalaba obwetaavu obuliwo Simon n'asala amagezi buli muntu mu nsi alina ekintu ekyamaanyi mu ye every human you see outside there is a solution to a certain problem, to a certain human problem. So why are people stuck in the situations as it does abalimu? Tebayambiddwa tebeyambye. Nabo basobola okuba nga tebafubye naye ne setting mwe bali tebayambye lwakuba nti ku nkomerero togenda kunenya setting nga bwe tutera okukyogera omwana bw'aba azaalibwa tabeerawo kukuba kalulwani anaabeera nnyina na kitaawe buli muntu yali egombye okuba nga azaalibwa kabaka azaalibwa pulezidenti naye bw'oba tozaaliddwa mu nzaalo eyo bw'ozaalibwa mu nnaku si musango gwo era tokirinaamu na contribution n'emu naye tokkiriza fiira mu nnaku naye okufiira mu nnaku teri gw'ogenda kuwoleza nti tewamanya bino byonna tusobola okubyekwasa tebanyamba tono teyanfaako ono teyanyamba bw'ati ku nkomero tebagenda kubiwuliriza bagenda kugamba gwe wakolawo ki
So at the end of the day era kikomawo ku muntu ne kitandikira ku muntu. Omanyi ffe tuli bantu abalina obuntu obukola ebintu. Tuli bantu abalina obuntu obukola ebintu. Obuntu tutegeeza ki? The self in you. Obuntu, okay. Amaanyi g'obuntu bawandiise wano omanyi amaanyi g'olina. Amaanyi g'obuntu. Obuntu bwo bwe bukusitula era wano tumanyi n'okugamba obuntu obwo busobola okuba obufu oba obulamu. Bwe bubeera obulamu bagamba nti Farida alina obuntu bulamu. Bawa buyita obuntu bulamu naye babategeeza nti obuntu obuli mu Farida bukyali bulamu. Ekitegeeza nti omuntu asobola okuba omulamu naye ng'obuntu bufu. Omufu yona ayinza okukola ekintu ensi ne yeewuunya. Teyeefiirayo byakola bikola nga bw'ayagadde. Bw'akola ebintu ashookinga abantu, akola ebintu ebizibu ddala. Bw'akusanga okutema obutemi bano bolaba abaana bakuba owa booda ne bamwabya omutwe. Obuntu buba bwafa naye nga bo balamu. Ate olina maana akugamba omuntu asobola okufa ku myaka 25 ne bamuziika ku 9. Yali akola ki? Nti olunaku lw'okoma okuluubirira n'okubaako ekintu ky'ogoba mu bulamu oba wafa. Ate nga oxygen okyalina. Oba wafa. So amaanyi gaffe n'ebintu byonna bye twagala mu nsi bitandikira ku ffe ng'abantu. Because teri muntu agenda kuleeta mukisa akugusembereze nga tasoose kulaba oba osaanidde. Ate era waliwo n'abalala abasobola okulaba nti osaanidde n'agaana. Kyekikugjaako kusigala ng'okola ky'olina okukola era ky'okkiriza nti kyekituufu. Mu nsi eno eterabika ey'omwoyo tewali nsigo gy'osigayo n'etemera ne bwebanvu. Netemera. Bw'osigayo buli kirungi ky'okola kimera. Naye oyinza obutalaba ng'eki gye kibeeramu. Kimala ne kidda singa osigala ng'okola ekyo ky'olina okukola. Ate tewali shortcut. Tewali kkubo lya kumpi. Ekkubo liri wakati mu bulumi. Tolaba nti tugenda mu Easter. Easter kufa na kuzuukira. Era omuntu bw'ajja n'akabonero k'omusaalaba mulimu ebintu bingi. Mulimu pain, mulimu sacrifice, mulimu obulumi, okufiirwa, okweresa, okwewaayo, okukakaalukana n'obwagazi passion. Gwe weewuunye tutula ne tugamba nti ono mwana wa Katonda. Sikyo? Naye kineewuunyisa nti taata w'omwana yaleka omwana n'attibwa. Bamale omuvuma bamukube bulungi nnyo emiggo emiganda ayulike bulungi omubiri, bamutikke oguti ate bamutuuseeyo bagumuteekeko. Lwaki taata w'omwana gweoyinza okuleka muwalawo okuyitamu eyo process nwana n'alemwa kugiyitamu? Ekitegeeza nti ddala n'oli yalitaddewo ka shortcut ono n'atalumwa nnyo naye yamanya ekintu kimu: success is never given, success is earned. Gwe mbadde ngenda okubuuliza nti ffennayo tuba tulina omwoyo, tuba tulina Katonda inside us. Lwaki abamu tulemererwa ensi ne tukogenda okufa nga toyina kyoyinza kuyita achievement nagikola? Twayogera ku empagi 6 ezisobozesa omuntu okutuuka ku kyayagala. Bwe tunaazogerako mwe muli n'ebintu ebiremesa omuntu n'ava mu nsi muno n'ekintu ekitone ennyo tasobodde kukyekolera. Bino ebisigadde nga omutima omubi, endowooza embi, ebintu ebyo ebibi ebibeera mu bantu. Omanyi omuti gutunuulirwa era ne gupimibwa okusinziira ku bibala byagwo. Bw'oba obala bibi oli mubi munda. Bw'oba buli muntu gw'olaba omulaba mu kibi, oli mubi munda. Mundayo oba mubi. Ne bw'osiga akazigo n'oseka n'omwenya n'abantu, mundayo oba mubi. Ate bw'oba mubi tosobola kufuna kirungi. Babuulire. Bw'oba mubi tewali kirungi kijja gy'oli. Ne bw'oba okifunye lazima kifa. Kati abamu bagenda ne beerabira nti they are going to smile here,
abuzebuze naye nga deep down inside oba obuzaabuza ffe abakulaba Naye naye Katonda gwe ne atuddemu. katondawo tosobola kumubuzaabuza omuntu kyasiga kyakungula ate ekyennaku ekizibu ekibeerawo mu kukungula bw'osiga ensigo emu okungula kiro nga yonna mbi kakati ekyo ekyobubi nga tukivuddeko empagi 6 ekisooka kwe kutegeera gwe mu nsi muno wajja kukola ki ekyennyanja kyatondebwa kuwuga zino ensigo zatondebwa kumera eno kamera yakolebwa kukwata bifaananyi kano katondebwa oba kakolebwa tukoogerereko kanyuga maloboozi gwe atudde eyo mu woofiisi mu kitongole mwoli wajja kukola ki you are never created to be a secretary kutuula butuuzaawo oyinza okubanga mbwa secretary watondebwa okubanga olina kyogenda okuleeteramu ekipya ng'eyo just it's a platform buli lw'otomanya ki kye watondebwa kukola mu nsi edda batusomesanga ekintu mu biology kino amorphous bakiyita baliwo ekintu awo kye basomesa ekitalina shape ekyo kyennyini kya amorphous ekintu kiri awo it's an animal oba kiki nekiryawo tekirina mu nsi obeera ng'ekintu ekyo tewaliiwo kkubo ddambulukufu oli yasanga abantu n'abagamba nti mugoberere munyenye omulokozi azaaliddwa we imagine nti singa kabaka yali wano nga azaaliddwa wali ku Sheraton byali mutuuseeko n'ateeka okubanga yali eyo mu Congo ng'ono ali wano nti olugendo lwali luwanvu baakoowanga we imagine twefumiitiriza kuba kyekirabo Katonda kye yatuwa power of imagination ekyabazzangamu amaanyi kwe kubanga buli baatunnanga ku ggulu ng'emunyenye ekyakola ki ekyayaka gwe mu bulamu bwo kiki ekikusika kiki ekikuzuukusa n'ova mu buliri n'otuulawo wootudde kiki ekyakugamba kyokkiriza nti kino kyekimbeezaawo osobola okuzuula ensonga 100 lwaki olina okuba omulamu zuulayo ensonga emu lwaki olina okugenda aze n'okufa ekintu ky'ogenda okukkiriza okufiiririra ogambe nti kino Farida ngenda kukikola n'omutima gwange n'obulamu bwange kyenjagala naye ate kyenajja okukola kyempulira ate ekyewuunyisa kyonoonya kiba kikunoonya what you're seeking is also looking for you kyekyewuunyisa kyova olaba nti abazungu bo bagamba find your calling mu Luganda kitegeeza ki ekyakutumwa kuyitibwa oba ekikutumiddwa naye okuyitibwa calling kitegeeza waliwo ekikuyita kyekikuyita it is the voice inside you yeba ekujjukiza nti Farida buli lw'otuulaawo omwoyo gukugamba kola kino naye ffe tetusomeseddwa na kutendekebwa kwewuliriza tusomeseddwa kuwuliriza nsi eri bweru tetutendekeddwa kuwuliriza nsi eri munda so ng'ensi eri munda eyogera n'okusinga ensi eri ebweru kati abantu bangi abeerawo ng'akugamba kale ekintu ekyo nakirowoozaako ekintu ekyo njagala kikola naye nga takiwanga budde so okulowooza okwo kubeerako liba ddoboozi liri libeera ddoboozi liri naye tetusomeseddwa ate bino bw'otandika obyogerako mu bizinesi omuntu alowooza oli mu byamwoyo but this is the truth nti n'ebitabo byonna ebyogerwa potential find your potential kiva mu potent ate Katonda ne bamuyita omnipotent the source of all potential kyokka ate ye yatutonda ekitegeeza yatuteekamu obusobozi ate Katonda ali fani kaŋŋambe bwentyo bwe yali tannatonda byennyanja yasooka kutonda nnyanja bibeera omwo anti tasobola kutonda kintu n'atakiteerawo environment ekisobozesa kukola ekyo kyekina kukola bwe yali tannatonda binyonyi yamakinga sure nti ebbanga we liri bwe yali tannatonda bino bimera yamakinga sure nti ettaka we liri bwe yali tannakutonda yamakinga sure nti buli kimu kye weetaaga okukola n'okubeera kyayagala mu nsi okirina eyo si simu eriyo omukozi aleeta essimu ku katale nga tesobola kukola ate aba atunda ki obanga ffe ku nsi tosobola teri mubumbi abumba nsuwa ate n'agikuba mu kituli era essanyu ly'omubumbi kwe kulaba nga kye yabumba kikolera ddala exactly ekyo kye yakitondera okukola that is our purpose kwe kutandika okulowooza bino nno bwe tubyogerako abantu balowooza tuba twogera ku byakungulu oba byakusaagamu kwe kutandika okulowooza amaanyi gange gali luddawa
obusobozi bwange buliwa abantu bangi bakola bye bakola naye nze ndiwa era nyimiriddewa number 1 number 1 katuwumulemu tulabe number 2 yeki tuvaawo tukyagenda maaso Simon Zenkai. The day the world stopped was the day we found where to go. From now on, we are not going to leave anything on our plates because we've learned to savor the moments that were always there, and they never tasted this good. On the next episode is brought to you by Honor Fruit Juice. Freshness you can taste. A product of the Reham family. This week on Planet K. Find the word drum. Dear champion, easy. Wow. May bless the leaders, our parents and our teachers. When I pray that all these people here represent testimonies of the coming exam. I'm a candidate of Hillside Primary School 2020. Right now we have just finished the mathematics paper. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Honor Fresh Fruit Juice is refreshing and certainly satisfying, filled with a nutritious, healthy load. It comes in 3 luscious flavors: Honor mango Fruit and Juice. berry. Honor you can taste. Freshness you can taste. Okay, thank you so much. Tukyagenda maaso tuli mu kitundu kyaffe ekisembayo, so tugenda kuba tusambya tugendedde okuwummula Simon atuwulira ebintu ebyo omukaaga bye twetaaga okuba kuvuunuka nsi eno. Lwaki omuntu wagambye nti lwaki omuntu ava mu nsi nga muze mumukonvinsi nga Katonda atudde mu ggwe naye Katonda ono tasobola kunzuukusa n'ankuba olina nga Farida, I gave you everything for you to thrive and shine in this world. What is it? Tasobola kukugamba kubanga yakusuubira ntasobola kukutuma kyotolina. Bwakugamba be fruitful abata kitegeeza fruitful kitegeeza kubala bibala. Oyo tasobola kugamba kubala bibala nga takimanyi nti muggwe mulimu ensigo. Okay. So ekisookedde ddala agambye purpose, manya kiki oyo yamanyi mu nsi lwaki kyeyajja okola. Number 2, passion. Bwagazi. Obwagazi bwe mu bulamu bubaddewa. Teri muntu alina kyatuuseeko mu nsi mu bulamu buno bwe nkoze okunoonyereza n'okwetegereza nga talina kintu kyeyawa kwagala kwe. Naye abantu abeerawo nga talina kyakola na kwagala. Akola bukozi. Tolina ky'osobola kufunamu nga toyagala. Ne bwe ziba nte ne bwe ziba nkoko nga z'olunda. Nakiwulira ku ekitiibwa mulwana omugenzi. Yayagalanga nnyo ente kwe kusobola okuzijjamu amata. Era ng'akubiriza abantu nti olina okwagala ente esobole okukuwa amata. Abazungu abo bagenda beyond ente ne baziterako ne music. Ziwulirize. We zibeera bwe baba ekiseera eky'okukama kituuse bateekako instrumentals ezo ennungi. Mbwe ente bw'ogiteerako ekyo. Naye ebyo byonna wadde babikola bisobola okubeera ne connection kituufu. N'ekyo kiraga obwagazi. Farida, teri kintu mu nsi muno kisanyusa nga muntu akola kintu na kwagala. Ne bw'aba ayera luguudo ng'olaba ayera n'okwagala. Ate ensi omuntu akola ekintu kyalinamu okwagala ng'akiwa okwagala kwe nga tali just led by money. Bakiraba era bakirecognizinga.
tewali kyogenda kutuukako. Kati gwe mu nsi okugamba nti omuntu avuddemu talina kyakoze, obwagazi obwali luddawo. Ki kye yakola n'okwagalako kye bajjukira nti kino Farida yakikola n'okwagalako? Nawulidde nga boogera ku mukadde waffe inna lillahi wa inna ilaihi alwena omugenzi agimusa Katongole, nga boogera ku bwagazi bwe yateekanga mu bintu bye byakola n'okusitula abantu abalala. Without that passion teri akwogerako. Waliwo aggwamu amaanyi kubanga tebamwogeddeeko, kubanga tumanyi bijjayo ffe ng'ofu. Bw'obanga do I need people to tell me, to thank me, to show appreciation for me to push? No. Kubanga teri akutuma kukola bulungi, gw'olina okukikola buvunaanyizibwako. Naye ate abantu bonna basobola obutakugamba. Omanyi society yaffe kye nakugambye nti eri negative. Osobola okubanga okola ebirungi emyaka 10 nga teri akubuulira. Kola ensobi emu. Bw'okolayo ensobi egi kati kye kikulaga nti wali ebbanga lyonna babadde basiima. Era bw'olaba tebakunyega, bw'obeera ku mulimu ng'olaba tebakunyega, manya obadde okola bulungi. Lwe bakunyeze manya wakoze bubi. Baddukavu bwe tutyo ndowooza naye nga tebisobola okukyuka. Planning. Mu nsi teri akuteekerateekera bulamu bwo. Olina okuzuuka ku makya omanye nti ndagawa ngenda Ntebe, nti ogenda Ntebe kati ntambudde ntya. Nga wano wazibu okuvaawo ate enkuba etonnya, kantege Farida ntwaleko. Farida nsuula akaawo bw'aba atwala. Nze omusanga emmotoka ye tayagala bagikyafuwaza. Nga nsuula akaawo n'omanya nti bwe naateega ono ku makya azuuka ssaawa ezitajja kunsuulako awo, awo ntambulewo nkonekitinge wali ninnye wali. Eyo yonna plan. Nsobola okutuuka ntuuke Entebe ndaba oli kiri kyoyagala okukola kituufu, naye enteekateeka ki gy'olina gwe ng'ayagala okubaako gy'olaga. Nteekateeka ki gy'olina ku bulamu bwo? Teri yateekateeka COVID. Ne COVID atulaze nti waliwo ebintu bingi ebisobola okujja mu nsi ne bikuba ensi. Naddala muffe abaddugavu nti tetusobola na kwekolera vaccine, tulinda omuzungu era agikole ki? Agitukolera. Kitegeeza nti waliwo ebintu bingi ebikyasobola okujja ne bitukuba. Actually nze kankubuulire. Nze ndowooza yange oli okugamba nti abazungu, nze ndowooza abazungu bakyatufuga. Zino kamera tuzijjawo. Buzungu. Bazungu. TV tuzijjawo. Peni gy'okutte. Ki kye tukola? Bikwanso. Tubikola. Banga babijja Kenya ne China. Kati tugenda kubeewala tuti. Kizibu. Twanti tusobola simanyi lwaki tebaddira ddala n'enguudo zaffe ne bazikola lumu nga genda kwembasiiza olabe kati ekiriyo bwe baba baguddewo nga bagala bakkiriza okugaba visa. Naye bwe tucelebratinga independence buli mwaka ogala tuli independent. We are not. Tukyali tuteekamu ssente celebrating independence. Tukyali mu bwongo bw'abali. Tugezaako naye tukyali mu bwongo bw'abali. Kati okuvaawo tekigenda kujja miraculously nti ekyamagero kyabaddewo bevu ebintu ne bikyuka. Nedda. You have to cause that change. By what? By coming up with the right plans. That is planning. Mu bulamu bwo oteekwa okutambula nga oli mugenderevu, oli intentional mu buli kintu ky'okola. Kyova olaba okujja kwange ku mwasuze mutya si kikulu, naye ensonga lwaki nzija nkulu okusinga my actual presence. Singa sibeera na nsonga envuga, presence yange teba na makulu. Kati the reasons behind the actions are much more important than the actions. Kati mu bino byonna bye tukola bijja olw'enteekateeka gye tukola mu ebyo bye tukkiriza bye tulina okukola okusobola okutuuka ku kye twagala. Ensonga ekukozesa ky'okola yenkulu okusinga ky'okola. Olagawa wali otandika okutambula wali olagawa. Oyinza okubeera n'ekirooto kya retail shop nyangu okukola naye bw'omala okugiteekawo kyekiddako. Oyinza okugamba bwenfuna boda kyangu okugifuna naye bw'ogiteekawo kyekiddako. Obuzibu tebuli mu kuwalampa lusozi, obuzibu buli mu kusigala ku ntikko ya lusozi. Kyova olaba omuyimbi osobola okukuba hit egi n'obula. Oluvannyuma lw'omwaka gumu ne bamunoonya nga tebalina we bamulaba. Wootiire omuntu abeerayo emyaka 15 ng'akyali ku lusozi waggulu. Actually
okubeera ku lusozi waggulu kyetaagisa obwongo bungi nnyo n'okusinga okulwalamba kubanga okulowooza okusingira okujja naye era ebitongole bibeera bimanyi gye biraga kyekiva biteekamu obudde okulowooza ekyokuna bantu ki b'obeera nabo bantu ki b'obeera nabo mu bulamu weetaaga abantu abatuufu Farida tetwatondebwa kukola mikwano mwami yatugamba weetaaga boli ku level emu weetaaga abakuliko wansi weetaaga abakuli waggulu abakuli wansi bakuwa essanyu nti bakutendera bakwesiimisa olina gw'osinga kiwanya abantu essanyu okube n'atambulako n'atuukako mu baasinga n'abalaba nga bayaayaana baboyaana kimuwa essanyu naye tekikuyamba nnyo kikuwabwa essanyu bwe mwenkana osobola okugamba nti wano tutambula mwepima nogaa tusobola okutambula naye osobola okubanga era ne b'otambula nabo tebasobola kukuyamba eriyo abantu mu butonde bwabwe nga yatondebwa okubanga wali otambuddeko n'omuntu nga yalina okukusinga yalina nga kimanyi yalina okukusinga bwabeerawo gwe kyokola ekirungi tasobola kikogonaizinga kubanga amanyi they can do better they are good people but they are wrong for you mu nsi mulimu abantu bonna balungi naye si buli muntu nti mutuufu gy'oli waliwo abantu ng'oyina actually ennyonyi eyo bw'eba erinnya erwanyisa etteeka lya gravity bw'emala okuva mu gravity n'eteekamu etteeka edda abaliyita aerodynamics bw'emala okubeera mu aerodynamics principle yayo egamba nti ekikututte waggulu kiteekwa okukuumirayo singa ekendeeza ku misinde gy'edduka efuuka ejjinja gravity n'eddamu n'egifuna bw'omala okuva mu gravity n'ogenda mu aerodynamics abantu abali mu gravity balungi gravity benenkana nabo bali wansi naye bawa obudde bwabwe kibanga omusomesa asomesa economics abo tebanyamba okumanya nti nze ndi wa mukisa okwongera okunyweza kyendi oba okuluubirira okubeera even higher bali abakuli maaso be bakuyamba mu misinde tetwepima na betulese mabega in fact bw'otunenye mabega oyinza okulemwa tugoba batukulembedde mu maaso nabano betuli nabo betudduka tusinge naye nga tuluubirira bali obanga omusomesa asomesa history of economics kale katugambe economics mu senior 5 asobola okusomesa abaana bonna ne bafuna A naye ye abatafunye A kubanga economics gwasomesa wa mwana wa senior 5 omwana wa senior 5 tapangisa tasasula school fees talabirira muntu yenna so economics gwe yeetaaga waaba abatalina kye bakola abali mu kusoma obusomi kati kitegeeza bw'amala okusomesa owuwe ateekwa okuddayo asome owuwe owaabakola abawerera abaana abalina obulamu bwe bagoba bw'ajja n'alowooza nti ono olw'okuba baafunye katambule ng'agaziwa obulamu tebugenda kubeera yayisizza abaana so mu bulamu otambudde n'abantu ki bw'obanga ovudde bagamba birds of the same feathers flock together bakwano ba basooka abana mufaanagana mu ndowooza waliwo ebibagatta ensonga lwaki muli bamukwano ate ebibagatta biva ku bino bye mukola ne bigenda deeper name your first 3 friends mufaanagana era bw'ogamba nti beti mukwano gwange mmanyirawo karakita y'abantu abo kubanga bwe mba mmanyiggwe nsobola okumanya bali ate ebintu ebitakwatagana tebisobola kubeera wamu abantu baba tebakwatagana tebasobola kubeera wamu so bantu ki b'owangadde nabo mu bulamu bwo your network determines your net worth abantu tetubamanya kubanga tubasuubiramu ssente naye tubamanya kubanga waliwo ebiseera tusobola okutuuka nga tubeetaaga okubeera ne mukwano gwo nga dokita tekitegeeza nti buli kaseera oba olwala waliwo olwosobola okufuna ekizibu ng'osobola omukubira essimu n'adduka okubeera ne mukwano gwo nga looya tekitegeeza nti buli kaseera ogenda kubeera mu misango nedda osobola okutuuka ekiseera ng'omwetaaga bantu ki b'obadde nabo bakuyamba bakusoomooza bakuzimba bakutwala mu maaso ayinza okubanga osobola okubeera ne mukwano gwo nga olunaku lwokka lwakkubira essimu oba buli lwakkubira essimu aba akugamba kunywa oba kukola kintu naye ng'olaba tekirina kikikola kyekikugattako so oyinza okusanga omuntu oyo bambi nga mu bulamu bw'abantu bonna babadde nabo babadde bamukiina tebamubuulira mazima ekyokutaano persistence kulemerako life is a risk and everything is a risk n'okugenda ekiro weebake mu buliri okimanyi nti risk
kubanga tomanyi bonazo oyinza okufa. It's a risk. Nyate ngo ino kwebaka naye ate ng'olina okwebaka. So obulamu bwonna risk. Naye ebintu byonna bye tukola byakulemerako. Tewaliwo kijjukizo all over the world nga kyali kya muntu eyakoowa. Ate era batugamba be like a postage stamp. It sticks to an envelope until when it gets there. Kiki kyokutte n'ogamba nti mu bulamu bwo kino wakinyweza. Oba you a jack of all trades but a master of none. Yo no bibuukira kino kiba kitandika tewaliwo kintu kyeweekakasa mu nsi oteekwa okubaako ekintu kyokwata n'okinyweza n'okigoberera okutuusa lw'okiggusa. Abantu abo boolaba avuddemu bw'atyo talina kye yanyweza mu bulamu bwe. Lastly, prayer is not a religious activity. It's a what? Prayer is mandatory. Kikkakata ku buli muntu. Buli muntu alina okuba ng'ayogerezeganya ne Katonda we. Kubanga si gwe weetonda namba. Singa bakutuma mu lugendo n'ogenda bw'otowa feedback ng'olugendo lubadde luwanvu oteekwa okusigala ng'owuliziganya ne yakusindise. Kubanga ffe tumanyi okuva ku track. Okusaba si kikolwa kya ddiini, kikolwa kya muntu yenna omutonde. Kyova olaba waliwo difference wakati wa religion ne spirituality. Omuntu asobola okuba nga alina eddiini naye nga obw'omwoyo temuli. Nga talina nkolagana akola bye bamugamba. Talina nkolagana na Katonda we. Ate omuntu n'omusanga nga bambi okusaba kumusumbuwa kuno okwawamu. Naye nga mu nkolagana ye muntu wa mwoyo nnyo abeera mu kusaba nga ye ng'omuntu. Relationship ye n'ekyo kyakkiriza nkulu. Naye nga gwe omulaba ng'omuyaayi. N'omusanga ng'endabika ye ogamba ono muyaayi. Naye nga ate mukkiriza nnyo n'okusinga gwe alina eddiini. Kyokka ate okusaba kye ki? Prayer ye license ekkiriza ensi eterabika okuyingira mu nsonga z'ensi erabika. Ensi eterabika. Okuyingira mu nsonga z'ensi erabika. Oyita mu kusaba. Oyita mu kusaba. Kati waliwo omuntu gwe tutalaba so nga abeerawo. Engeri yokka gye tuwuliziganya naye is through prayer. It's communication. Nti nina obuzibu. Challenge y'amaanyi nnemereddwa what to do. Tewali n'ategeera n'ekyempitamu nga nsumula essaala. Katonda ng'ajja anyamba okuvunuka somewhere away aleeta omuntu. Because ffe tetuli bantu buntu, we are spiritual beings. Ffekka ku nsi abalina emyoyo. Wali oliddeyo omuzimu gw'ente. Oba nagwo bagyemanyiddeyo mu era ffe abantu abali powerful twalibadde tumanyi nti omwoyo gw'ente gwabadde ku muntu. Yabadde possessed twamusanze e Kampala. No. Ffekka abali spiritual. Kyovula tulina obuyinza okufuga ebintu byonna ebirala because they are not spiritual. Newankubadde biri connected to nature but they are not spiritual. Kati ekintu okubeera spirituality bw'obeera spiritual oteekwa okuyiga obw'omwoyo. Wakati mu ddiini yo olina obw'omwoyo muyo oba otuukiriza tradition nti bangamba omuntu asaala leero jjuma kangendeko ku muzikiti. Okikola lw'abantu kutuukiriza nnono oba otegeera lwaki okikola. Era osobola okusanga abantu bangi ayingidde essinzizo naye nga tewali awandiise masomo we gavudde, tewali asomako kubikkulawo. Bazze kubanga ku Sunday saawa bwesi tulina okuba mu church. Tulina okubeeramu. Naye bw'ovaamu okoze eki, weeyisizza otya, olowoozezza otya. Kakati okusaba kuno tekukyusa bulamu. A prayer doesn't change your life. What does it do? Ekuwa kubikkulirwa. Olugendo ne lutangaala. Bw'oba obadde mu kizikiza n'olengera gy'olina okutambula. Lye liringa kuba ndagenda kubuuza tulina gye tuyinza okulaga gye bayinza otusomesa oba tumanyisa kiki ekyo kye tuli oba kye tulina. Baali badde bakigendamu nnyo naddala mu nzikiriza zaffe ez'enjawulo naye tebatera nnyo kukiyingiramu bakikoma kungulu kubanga n'olumu abantu tebaagala nnyo kubimanya ate nga bw'omanyi tetuyayaanira kumanya. Naye n'ebifo gye biri n'abantu gye bali naffe we are inspirational speakers. Inspiration in spirit. It is a connection with your spirit. Bye tuba twogera tuba tugezaako okuzuukusa omwoyo gwo gutandika okubeera
okumanya wawe guli na kiche guteeka okukolera mu mubiri ogwo. Kyova olaba nti tugamba abantu balimu abantu babiri, mulimu the brain and the spirit. The brain believes in facts, the spirit believes in the truth. Kati the fact is tuli NTV, but the truth is mu dakiika ezitali nnyingi buli omu ajja kuddayo akola ebintu ebirala. Ekitegeeza facts change but the truth doesn't change. Oyinza okukola omusango Farida n'enkutwala mu kkooti n'ofuna looyo ow'amaanyi asinga owange n'aleeta facts zonna okulaga nti tewansobeza naye tekijjaawo mazima nti nakusobeza nti wansobya nemereddwa bulemwa kulaga mazima ago. So facts osobola okuba nga olwaleero era tetwatondebwa kugoberera facts, twatondebwa kugoberera truth. Truth kyekyo kyogerwa mu ffe. Omwoyo gusobola okugamba gulawo wali edduuka, facts ne zikulaga nti olina ssente, tolina na busobozi, byonna nga bituufu naye si ge mazima. Nga bw'otwala ekigere ekisooka era kyova olaba mu kukkiriza batugamba do not walk by sight but by faith. Faith is the product of the spirit. Nti to harness that power eri mu universe oteeka okuba nga olina okukkiriza. Buli lwe tusaba ne tugenda mu spiritual realm eyo ne tugezaako okusaba tufuna okubikkulirwa. Okubikkulirwa okwo kuyinsobola okujja mu ngeri ssatu. Osobola okufuna omuntu n'akubuulira n'akusanga nga takumanyi ne mwogera n'ayogera ku kintu kyennyini ky'obadde olowoozaako, oba naawe osobola okufuna ekirowoozo mu ggwe. Kakati awo enjawulo osobola okuwuliriza ebivudde mu ggwe n'obikkiririzaamu n'otambula. So that is the purpose of prayer. Ge mafuta ngambe nti ge mafuta agatusigaza nga tutambula nti ne bw'ogoddamu n'osituka naye tegakyusa bulamu, gakuwa buwe kubikkulirwa. Era kyova olaba osobola okusanga abantu ng'asaba naye tewali kigenda mu maaso. Katonda bw'aba yakwata Musa n'amuwa muggo ne bw'anaasaba essaala ezifaanana zitya mu maaso g'ennyanja eyo tegenda kwawukana okuggyako ng'abamba amaze okusaba akwata omuggo n'agugalula n'akubawo. Ekyo bw'aba takikoze tulina okusaba. Bwe tumala okusaba mu mwoyo tulina okugenda tusabe n'engalo n'ebigere nga tutambula nga tukola. Era ebimu ku bikutte era nja kukyogera, ebimu ku bikutte omwana w'omuddugavu kwe kukkiriza nti ebintu byonna birina kukyukira mu byamagero. Era ebeerayo omuntu ng'asiiba asaba ng'anoonya kyamagero. Ekyamagero ekyo singa oba oyagala kuyita bibuuzo ng'oli mwana wa senior 6 n'odisikasinga ne banno ne mudita mu past papers n'osoma ne weebuuza ku basomesa n'okola ky'oteekwa okukola. Naye nga bw'osaba laba bw'ogenda mu bibuuzo nga questions zonna ze baleese zonna wazidisikasinga. It's a miracle. Kyoga ate bw'ensoma n'ensoma ku makya kiro kawungeezi naye nesisaba nazo chances z'okuyita weeziri. Chances z'okuyita weeziri naye spirit eno erina ebintu kuyingiramu engeri gyetuyambamu. Mu byamagero mubeeramu role eplayingibwa abantu with the humans. Mu Bible omwo Yesu ebintu ekyamagero kyasooka okukola bagamba nti yafuula amazzi omwenge. Naye yagamba abaaliwo muleete ensuwa ne bazireeta muzijjuza amazzi ne bateekamu n'asimula essaala n'atunula ne yeebaza n'abagamba munyweko nga gwego gwennyini. Ekibuuzo singa baagaana okuleeta ensuwa n'okuzijjuza amazzi kyekyandifuuse wine. In every miracle mulimu role ya human, the human man, omubiri ogulina omwoyo ogulina omubiri, role gye gulina okuzanya. Osooka n'otegeera ekyo ky'oli amaanyi go we gali era amaanyi go we gali we bateeka omukisa. Sigenda kukola mwasuze mutya simusobola. Lwaki? Simusobola era sisobola kukeera n'enkisabira. Nina okuyitibwa kwange amaanyi gange we gali. Amaanyi gange ago ganansisinkanyisa Farida olw'ekyo kyenkola. Nenkola kyenteekwa okukola naye naakola kyateekwa okukola ffenna ne tugenda mu maaso. Ate neebayo n'abasobola okulaba ne bajjamu kye bajjamu ne bagenda mu maaso. Omuntu asobola okusaba nga n'okukola akolamu naye nga tatuuka ku muntu gw'alaba nga ye atawadde ennyo maanyi Katonda ng'alaba buli kimu ekikye kimutambulira. N'ensi eriko amagezi. Are they doing the wrong thing? The right thing the wrong way?
ekintu kikigana kukola kubanga tekikola kigana okukola kubanga gwakikola tomanyi bwe kikola. Okubeera ne remote ewaka nga gw'omanyiko kyakwongeza ddoboozi na kukyusa channel tekijjaako bintu birala byesobola kukola. Okubeera n'essimu nga gw'omanyi kukubira muntu nakubikula WhatsApp tekijjaawo nti esobola okukola video conferencing esobola okukola ebintu eby'enjawulo. So n'ensi eriko okutegeera bw'omala okufuna amagezi gali ago kati gw'olowooza ennyonyi yavaawo. Mu biseera by'aba Adamu n'ennyonyi teyaliiwo. Airplane yaliwo. Naye amagezi agagijjayo baggyeyo ebintu ebyo mu ttaka babikolemu ennyonyi tebaagavumbula. Newankubadde ebintu byonna weebiri tuteekwa okubinoonya tubivumbule nga tugenda ebuziba mu kiki tuli. Kati ffe tuli ononsonyiwa tutera okubeera average tituyita kungulu. Tetwagala kulowooza kubanga okulowooza kyekintu ekisinga okubeera ekizibu mu nsi kikaluubiriza. Kusoomooza. Tetwagala bitukaluubiriza ffe ng'abantu naddala ffe ng'abaddugavu. Kyova olaba wakyaliyo mu byalo eyo abalwanira bali mu ntalo ez'omutawaana enzibu eza nukkiriya. Naye just lwakuba nti omuntu yatemye enkumbi emu mu ttaka lyoli neriyika ewoono. Naye ate twerabidde nti waliwo abagenda ku mwezi. Twerabidde nti waliyo abayiya vaccine ya COVID. Farida bino byonna bye tulaba bikolebwa abantu abatwala obudde ne balowooza bamala ebbanga nga banoonyereza nga basoomooza okulowooza kwabwe. Naye tosobola kwaniriza amagezi mapya nga toli mweteefuteefu kusoomooza ago g'olina. You can't welcome in new ideas, new wisdom unless you're willing to challenge your own faith or your convictions. Kubanga amazima gali bafuula ab'eddembe. Bw'obanga toli mweteefuteefu kumanya mazima era tosobola kugamanya ojja kusigaza ekyo ekikyamu ky'omanyi. And mu nsi muno temulimu kizibu nga kwekakasa kintu kikyamu. Ate olowooza oba omanyi mu kikyamu. Anti kati oba okikakasiza ne bakubulya ekituufu oba tokyakisobola. Kati ffe era nja kunzika bwentyo nti ffe tuli blessed okubeera n'emibiri gino naye tuli locked up mu mubiri ekyo. Mu mubiri gino tetukyasobola. Kati we have a generation of people that are no longer Africans, neither are they Europeans. They're just a lost race of people. Gye bali eyo basobola okukola ebintu bingi. Bazungu munda mu mibiri baddugavu tebalibeera kiri kye balowooza kye bali kyokka ate na kino kye bali tebakitegeera. So tugenda kubula. Saagala kubeera prophet of doom. Nzikiriza nti bwe tufuna okwolesebwa ne tubyogerako tusobola okukyuka. Naye ndowooza singa tetukyuka emyaka 3 okubeerawo abazungu abambadde emibiri emiddugavu ffe tujja kuba tetuliiwo. Ogenda kusanga aba Simon Wanga nga Wanga lyeri ekika anti olwo omuchina yali ensi. Simon lyeri eddiini. Nga Senkai bamusuula. Kakati gwe mugigi gw'abantu ababula nti tebali sobola kugenda wala olw'ensonga tebakyasobola kulowooza. Tebasobola kulowooleza mu mupya ate n'omukadde tebasobola kulowoolezaamu. Balina kubeera waawo kulinda balala babatwale gye baagala okubatwala. Ate nga tuli blessed nti ensi zaffe nnungi. So ebintu byonna bitandikira era ne bikomekkereza ku ggwe ng'omuntu. It all starts with you and it ends with me. With you. Ate kigwa nserengese Kaganga. Yeah. As long as nkyaliwo. No one gets out of life alive. Buli muntu abuvaamu. Kakati ekiseera ekyo Katonda kyakuwadde kwe kutegeera ky'oteekwa okukola okikole bulungi okikozese osobole okukyusa obulamu bwo n'obulamu bw'abalala. Tetwatondebwa kwegasa, twatondebwa okugasa abalala. Gye tukoma okugasa abalala gye bakoma okutugasa naffe ne twongera okugaziwa. Tobeera awo ng'osuubira busuubizi kufuna nti omugigi gw'abantu abalowooza okufuna nga tebalina kye bagabye. Noonya ky'oteekwa okugaba mu nsi okiweeyo. Bw'omala okukiwaayo those that appreciate will come back. Ate si tteeka nti buli gw'okiwadde agenda kusiima. Si issue. Gwekola gugwo. Miti emeka gy'onogako emiyembe ne weebaza. Muti gwe weebale. Actually oyinza n'okunogako akawungeezi n'ojja n'ogutema. Tetwagala na kumanya. But keep on doing what you're supposed to do. Consistently consistent and persistently persistent, if those words do exist.
the problem that people in the world are facing is we are blinded with what we find on the world and some silly comments that our eyes are in our hands, forgetting the spiritual world. Era abasinga ate neebaza Katonda nti program ejidde mu kiseera ekituufu. Tugenda mu kiseera ekyamwoyo abantu olwojja kubalaba singa badde batukkiriza okutambuza ku buli omusalaba walirabye abantu bangi basobola okutambula naye nga batono abategedde lwaki ekyo kiba kikolebwa. Okay. Kale Simon, thank you so much. You have too much wisdom for yourself. Won't it kill you? Toyina okuwandiika ebitabo n'ekitabo ekyokubiri kijja kujja mu maaso awo buli lwojjamu nga Katonda ajjuzaawo buli lwojjamu kiri ready? Tekinaba kubeera ready naye kijja kubeera ready. Well, wow. Simon Senkai is an inspiration speaker. Ne mu byensimbi, mu byenfuna nabyo abitegeera nnyo, so you can get in touch with him. Tubawe number? Njagala nnyo concentratinga ku muntu ow'omunda because the other omanya abantu abamu bwe bajja ewuwo abalowooza ogenda mugamba kati sente zino kwata million bwest oseeke mu kino ekintu kigenda kuba bwest kati Simon omutuukako n'atandika okukubulira ebyomunda. We live in a generation, it's a generation of people that talk about success but they never talk about the process of success. Nti baagala nnyo okuwulira ogenda kugaggawala ogenda kufuna sente ne bataagala kuwulira kiki ekireeta okutuuka ekyo. Okay, number Simon is 708 48 63 79. That's appointment. Yeah, eyo gikuba kukola appointment. Kati ya WhatsApp omuweereza obubaka olina obudde bwa WhatsApp ntunulako bafunye obudde bwa n'omukuya n'omugamba n'akola appointment nenziramu. Okay. Eri 757 23 79 and 43. 757 23 79 43. Your WhatsApp. Yes, thank you so much for being a part of the show. Tuvako ku NTV kugenda kuddako Frank Walusimbi nga aline program ye ya Uganda Fast. So be there to learn something you can do as an individual okukulakulanya eggwanga yo. Bye. See you tomorrow.